mbera kubusagara ero si wano banange twebaza nnyo omwana waffe sewamala kyatukoledde ngaffe abakadde abamuzaala atukoledde kirungi nnyo atuzizzaamu amaanyi era tusuubira nti olunaku olukulu tugenda kuluyitamu bulungi kubanga atufunidde ebyokunywa bingi tuwulira essanyu wetekirivu sebo tukusabira mukama akukwatireko olutalo olw'okutte tubeere mabega wo tukulwanireko tulabe nga tuwangula kuwa katonda n'ensi ne kabaka n'ensi omukulu sebamala olw'ekikolwa kino kyatukoledde obuyambi bwatuwadde fe abazeeyi obutusobozese okubaawo obulungi ku lunaku olukulu tusaba katonda nga yemukulembeze atukulembere olunaku tuluyitemu bulungi ne munaffe oyo atukoledde kino ebiseera bye eby'omu maaso bibe bitangaavu nga katonda yemukulembeze omwayi wano olwaleero twebaza omukama atuwadde olunaku luno olulungi ate twebaza omukama atuwadde abantu abalowooza mubantu abakadde okubawa obuyambi okuyita munaku enkulu zino obulungi nga bazza eyomumwa akokulya twebaza nnyo omukulu atuwadde ababaka bano omwami Richard Sebamala tusaba mukama amuwa omukisa mu byonna n'empulaani ze zonna aziyitemu bulungi atuuke 2010 era nga yooyo 2021 era nga yooyo tusaba musima mutwalire obubaka bwaffe kifo ababukoto central omuluka gw'ekyamuyimbwa naddala ekyalo kikaalaala twebaziza nnyo tumaliriza ddala tusibye bwongerwa era tujja kukwaniriza ng'otuzyemu era tuli mabegawo kalulu ng'abadde amaliriza kisaalirade kirungi kati ogenda kutandika maamalinda mannya agange mpikibwa nnabukenya teddy nga nsibuka mu luka gw'ekyamuyimbwa mu linnya ly'abakadde bano abakyala abali wano tulina essanyu lingi nnyo eryomu era tukuba akaluulu ak'omwanguka nti tufunye omubeezi anaatuwanirira yinginiya Sewamala weebale nnyo weebalire eddala ebirungi by'otukoledde abakadde ate tokoma ku okyo naye twongereyo n'obuyambi obulala otwongere tukole ne bizinensi wafada twagaliza olunaku olukulu lwonna oba mukama waffe omunene ayokya Ate kapeli wesi ni seni. Mama utaka. Yosofu lo mwesima na.